Galigenda mu maaso n'okwetegekera okulonda kw'ebyalo okubindabinda nga kuno kwakubaayo ng'ennaku z'omwezi 28 omwezi guno mu byalo byonna okwetoolola eggwanga. Bangi ku bannansi beemulugunya ku ntegeka yaako omuli ekyokuba nti kaakusimba nnyiriri mu migongo gy'abo abeesimbyewo obutaba na buyigirize eri abeegwanyiza ebifo bino n'ebirala. Kyetaagisa ekituufu ennyo balonde ba ssentebe wakiri ekitono ennyo bw'aba asomyeko ng'akomye ku siniya 4. Kulonda ba chairman LC1 kuve mugongo. Nga tuyita mu mboozi zaffe ez'eddembe n'obuvunaanyizibwa twagadde okumanya ku nnambika ya ssemateeka ku kulonda kuno ng'era tutambudde ne munnamateeka Sadat Maseruka okuva mu Shield Advocates. Etteeka lyogera kusimba mugongo bakakiiko ke kasalawo. Etteeka lya Local Government Act. Ono atubuulidde nti okulonda kuno kulina bingi bye kufaanaganya n'okulonda kwa bonna omuli okwewandiisa eri abo abaneetaba mu kulonda kuno, okuggyayo empapula eri abo abanaavuganya, okukuba kakuyege n'ebirala nga bw'annyonnyola. Twatandika Electoral Commission yafulumya guidelines ezina followingibwa abaneesimbawo n'abanaalonda mu kalulu ako. Abanaalonda bali balina okuddayo ku byalo beewandiise mu register ey'okukyalo era register ezo bazidisplayinga balabe baani abaafu baani Maseruka agamba ssemateeka bwe yatuuka ku nkuba y'akalulu kano teyalambika ku butya bwe kanaakubwamu nti kyokka yakirekera akakiiko k'ebyokulonda okusalawo oba akalulu kaba ka bokisi oba okusimba mu mugongo. Etteeka lya Local Government Act lyogera ku kulonda kwa LC3 bakansala okwambuka ku LC5. Bigamba nti bajja kubeera ba secret ballot naye liri silent on how elections za LC1 LC2 wezinabeera conducted. Nekikiwa Electoral Commission eriwe okudetermininga how elections ezo zinabeera conducted. Ku ky'obuyigirize Maseruka agamba mpawo obuyigirize bwassibaawo mu tteeka eri abaagala obwa ssentebe bw'ebyalo. Kimanyi bulungi onoobanga olina emyaka 18 oli resident mu kitundu ekyo nga era oli mulonzi mu kitundu ekyo. Obuyigirize tewali buyigirize bukwetaagisa kubeera chairperson wa LC1. Ono era atubuulidde nti akalulu kano tekakubwa lunaku lulamba nga kaba ka biseera bigere ng'omuntu alina abawagizi abangi avaawo alangiriddwa. Bagamba nti wakati w'essaawa bweziti ne bweziti abaana abasobodde okulonda kuba nti tosobola kusimba layini ng'owagira omuntu lunaku ki lulamba nti twatandise okusimba layini ssaawa 4 layini ne tugivaako ssaawa 11. No, kulonda kuyinza okuba wakati w'essaawa 5 n'omusanvu wa ssaawa 5 ne ssaawa 6. Ababeera bamobilizinze abantu baabwe mu budde obwo ne bajja ne basimba layini era n'asinga ku layini ye nga yasingako abantu abangi yajja okuba alondeddwa nga chairperson w'ekyalo. Ono agamba nti ssentebe ng'amaze okulondebwa n'alangirirwa mu kiseera ekyo asemba amannya gaabo baba ayagala akulembere nabo abassibwa ku kakiiko k'ekyalo akafuzi mu lujjudde ng'abatuuze weebali okugaana oba okukkiriza ssentebe baba asembye okukulembera nabo. Kuba ne executive yiye bw'anaalondebwa ng'amaze okulondebwa ajja kukola olukiiko olulwe era ajja nominatinga abantu before. Ssentebe abantu balonda beegatta ku bantu abana ababa balondwa edda okuli n'abakyala ow'abavubuka ow'abakadde ow'abaliko obulemu n'abalala nga bw'annyonnyola. Chairman abawangudde yalonda akakiiko akaliko vice chairperson, secretary wa defense, secretary w'abavubuka, secretary w'abakyala, ow'abakadde, wa information n'owa production. Babajja okukola afugana biki ekyalo. Okulonda kuno kwasembwa okubaawo mu mwaka gwa 2018 kyokka nga kuzzenga